Ugandan lifestyle, amanyanze segawa mulishidi, mwe bale kulaba kusano okugoberera. Amawulire mwatuge mutasobodde kutegeera, mwalaba proposal ey'omukyala Raypi kosa ne boyfriend we amanyikiddwa nga Raymond. Kati nno amapya agakafuluma galaga nti bano ababiri olunaku olwaleero bagenze saidi zaabwe Kawanda ne basobola okubanga Raypi oba Princess oba Precious Remy asobodde okubanga akyaza omwami we yamanyikiddwa nga Raymond. Nonno omukolo guno eno kubaddeko abantu bayitirivu nnyo okuli abo aba Romantic Entertainment eyabakulembera omwami Ahmed Lubowa basobodde okubeerayo ne baserebu abalala bangi nnyo kussa ne bakozi banne ku Spark. Nonno omukolo guno eno gubaddeko bannamawulire batono olw'ensonga ezitali zimu kubanga mujjukira nti emabegako awo omukyala Donizera yavaayo n'alaga ng'omwami ono nti waali omwenzi waatayisa sikaati waayagadde ono n'oli kati oyinza okwesanga nga ze zimu ku nsonga lwaki bagaanye bannamawulire abasinga obungi okubanga bayingira. Omukolo guno eno gwetabiddwako abantu batono nnyo si bineeno byakujja ne mutunuulira ewantu omukyala waakyaziza munne ne mutandika okujja ne mwogera kino kiri kino kiri. Nonno ebyonna basobodde okubanga babyekutulako naye nga okukyala kusobodde okubanga kugenda maaso era ne kunyumira ddala era ne kubeera kunyuvu. Omukyala ye alaga waddemu okugerera omwami we ebigambo ebisongovu kino na kiri yagamba nti beetegeera era baagalana era mu butuufu saawa yonna yonna baakufuuka muntu omu bagattibwe mu bufumbo obutukuvu. Kati bonna bonna aboogera ye tafa ku byayita afa mwami we kyali kati bw'amanga kati yeeyisa bulungi ngate musajja wa ddala ebyayita ye teyeetaaga kubimanya ky'ova olaba asazeewo amukyaze ewaabwe. Kati nno gwe wenna ali eyo ng'obadde oyina essuubi nti bano ababiri it will end in tears kati nno kiraga nti kitambula bulungi nnyo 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 nnyo. Webitu webinyuma omuntu n'omuproposing ira leero ne wayitawo wiiki emu ne mukola okukyala naye omuntu n'akuteekako n'akuproposing ira omwezi ne guyita ebiri mwaka takusinyangako nti munnange njagala nzije ewammwe nkyale njagala nzije ewammwe onnyanjule ng'asirise. Kati nno bano basobodde okukola ekintu buli muntu kyayayanira ku nsi okufuna. Kale congratulation omukyala Raypi yoga okuba nti ofunye omwami wo kwegamba baby anaagenda okutuuka oba anaagenda okuzaalibwa ng'ebisinga obungi byatuukira dda nga n'ebyakawunduka ku byeddinisa si bye biriwo wabula nga muli mu bufumbo obwa ddala. Kale geega amawulire sofa agaliwo jjukira omukyala oyo akola ku Spark TV program eya LiveWire ate era muzannyi wa firimu ndowooza firimu zaazannya muzirabyeko awo era azanyira mu Romantic Entertainment. Kale mwebale kulaba kusana okugoberera nze Segawa Mulishidi.